Ebya Faridah Nakazibwe okulaga Bruno K omukwano love wins bibino tubirese ate ebya omukyala Grace Nakimera okubera nga alumbibwa ebintu ebyagala okumujambula mu bwensi nagote tugaliseyo ebya Lydia Jasmine ne manager webyeyongedde okulanda n'amawudde amalala mangi nyo gabera wonoka ku trust media Uganda nenkwaniza gwe omulungi atugobera negamba okola kyomanyi nyo okubera nga otwesiga tukutuse kama wudde agabera gatambuda about celebrities within the country Uganda even around the globe negama gwa mukwano yakasoka okulaba videos za fe please subscribe notification bell to jerabira video jua like ichijabela chama kulu nyo singate tubelango to down tukutuza ko information etawe na konfufu byonabene byera byakagwa obisanga wanoka ku trust media Uganda mukasera kaneno I want to wish a happy belated birthday to the handsome young talented tata w'omwana omubwati oyo tabera omulala abera tata Briella Kigundu abera mukulu Bruno K mnyinza okwebuza right good tanigi za munange olunaku lwabadde lwaggulo ife nga tusirise tugamba happy birthday Bruno K naye wagenda wali eri kuteta hando ye ngagamba bannange I've made it to the third floor munange kyabadde ategeeza nti abadde ayingidde emyaka gye asatu enagamba happy birthday Mr. Kigundu yewe shinga happy birthday nga w'obimanyi munange twabadde tuli awo nga buli omu ebiso bimukanuse nga tulinda comment ya muntu omu Faridah agamba kiwano era bwato Faridah yagenze ku page eno n'agamba bannange happy birthday my brody happy birthday munange bannange haa nga bw'olaba engeri gy'akyogeddemu oba n'okiteekako mu ndowooza endala omanya bumanya nti aa omukyalo ono yabadde ayina bubezi byayisawo yeeyongeddeko n'agamba nti happy birthday Uncle Bulu Uncle Bulu nateka at Bruno K. Yugi, may God guide your journey of life. Hey, Faridah Nakazibwe yagambye, jukira babiri banino munaye, wetogea Faridah Nakazibwe yaino mwana wane wa Bruno K. amanyikiddwa nga Briella Kigundu. Omwana ono bambi mama we yagenda n'atuvako gwatalaba story esobola okuddayo we mabega twagikola. Mama we bambi yatuvako naye mu bantu bonna Bruno K. yekyagamba ku mikwano gyonna gy'ayina omuntu eye yamanagamba nti nja kuzona omwana ngo wange yali mukyala Faridah. Era n'olw'ensonga eyo, she's doing a very good job. Bw'olaba embeera Briella gy'alimu omanya bumanya nti alina maama we omukyalo n'agezezaako nnyo bambi okubeera nga amuwa that mother figure era tugamba Faridah Nakazibwe indeed you are a mother naye nga tugamba happy birthday eri omukolo Uncle Bulu Uncle Bulu no Kyugi may God indeed guide your journey of life eyo njagala mbeere ng'ate mukwano nkujjayoko nkutwaleko ku saidi endala nga tweyongeddeyo mawulire munnange twabadde tulyawo ng'omukyala Grace Nakimala ab'enjawulo babadde babuuza ddaladdala kiki ekyamusindikiriza otandika okuyimba gospel wetwogera omukyala ono Nakimala awanguddwa awadzi ez'enjawulo mu bbanga eryo lyamaze mu gospel lyokkalyokka awanguddwa awadzi ez'enjawulo awadzi zino zaawangudde nga zaakubeera ng'ayimba obuyimba bwaki obuyimba bwa mukama nga bw'obimanyi munnange twabadde tulyawo ne tugamba bannange yayimba eri mu 2000 ani akumanyi n'anyimba nfukula nayimba kaona wo akakaimba nako kali hiti nyo n'abantu ab'enjawulo ne bagamba ddalada lwaki omukyalo ono tachayimba nyimba zino munnaye ng'ayinako omuntu waffe gwayogera naye yamugambye kankubuulire nze gw'olaba okumala emyaka ebiri wakati wa ssaawa 11 ne ssaawa 9 ez'okumakya ng'obudde obukya seebakanga waliwo omuntu eyansindikiranga ebintu ng'ebintu ebyo bize kunzita kunzijambula mu bwensi era kye nasobola okuzuula kyali kimu kyokka nti ansa gye nalinoonya yali Yesu yali mukama Katonda okubeera nga musaba era musinze mu buli ngeri gye nsobola okubanga singa siikyo singa nze ndi mufu omuntu ono yansindikiranga ebintu bino ng'ayagala nve mu bulamu bw'ensi n'akamaze gwe mulabanga nalwala ne ntandika okubeera nga buli kaseera nkankana olw'embeera eno gye nakola ki gye nayitamu n'agamba ebintu eby'enjawulo byamulumbanga byamasitaani nga byagala kutta mukyalo ono Grace Nakimala kubanga jjukira yali amaze akaseera nga takyayimba tetukyamulaba naye mukudda kwe yatandika kuyimba buyimba bwa mukama era buli omu neyima nagamba ye omuntu ono ayinza atya okubeera ng'ayimba obulungi obwo munnange byebyo yatugamye n'agamba nze gwe mulaba nabeerangawo nga nkankana nga buli kimu ku nze kinnyogoze olw'okutya kwe nalimu n'agamba abasawo baanoonyanga ekirwadde ekinnuma nga tebasobola nakiraba n'olw'ensonga yo nategera butegeze nti kye nali neetaaga mu kaseera ako haa yali mukama Katonda omukyalo ono yekyagamba nti baamusindikira ebintu n'ebyali byagalanga okumujambula
bulambwensu. Naye twebaza Mukama nti yasobola okubivaamu. Era kati awadza kyazireeta mwana wa Mukama, mwana wa Katonda yo nayo. Nina bera nga nkugyayo munnanga omukolo gwa Levickson. Ne desire chegutakole chinene nyo abenja ulo bavudeyo ne watandika okuwendo waza zaapwe simanyu right relationship weno edeso obuzibu kubanga jukile cha singo luma abenja ulo okuwela nga tebaitibwa omukolo gwali gwacha madala elaba ntubatini nyo nga wetu wagukutu sako abasobolo okuwela nga batukayo omukulu yeka siku kuku waza banga yi ya bagamienti abantu ababiri bwebabera nga bagude mukwano nga tebakuteku watufu ate wabula ne bagenda bugenzi mu bufumbo ne batuuka n'okubeera nga bakola emikolo ne bagikweka mbaka kasa it will end in tears. Ebigambo bino bya Kasuku era yagambye when two people in love don't follow the right paths to marriage like others and hold ceremonies in hiding it will end in tears. Ebigambo ebyo bya Kasuku bannange saagala nze muwayiriza naye omukulu ono ayina ensonga ze zayisa mu ngeri yemu twabadde tukyali awo abantu ne banyiga ne bagamba katwejjukanyeemu basajja ki engeri gye twakuwadde liisi yaabo abakyala babadde bakyakaabira omukulu ono yawasiza Levickson waffe ne dizaluzina nabo bazzemu ne bakikola liisi yino ngikuleetedde nga twagala kutandikira ku mukulu Juma Seiko. Gwatamanyi Juma Seiko munnange ono ono amika Captain Mulamba, bagamba mbu mu 12 abo yali nnyo ne desire. Era babaka ebyenjawulo bye babeeranga batukako ng'abantu. Mabikako yavuddeyo oluvannyuma lw'omukono lagamba, Levickson, munnange sanyusa desire yo kubanga omukyalo yali self contained ogw'olowooza mazima ddala omuntu ataku ayinza atyogamba nti oli self contained. Omukulu Juma Seiko yasoose ku listi eno gwetuddako ye mukulu omukulu Emmanuel Lwasa. Abo kitu kimanyi bulungi ze waliwo obuzibu nnyo okubeera nga tukijjukira lwa nsonga ababiri bano bo baatiguka beeyagala era baatijja nga bali bonna munnange omukulu ono Lwasa ne desire munnange yadde Lwasa atugamba nze gwe mulaba singa nkyali ne desire naye dda yana nabatanzi oyo gwe mulaba yo ndete okutawa omukyalo naye ku listi tetemoleseyo omulala bamuyita Martin Kadu naye ku listi eno kwali omukulu ono Martin Kadu munange yate yomukwaba abannamukisa ennyo mu relationships ababadde ne desire ransonga yate yakola ekyenjawulo ye tatawo omwana desire gwayina omuwala oyo gwe mulaba munnaye tatawo ye Martin Kadu era basobola okubeera nga bazaala omwana oyo naye omukulu tetusobola muleka ku listi ransonga ye tatawo omwana yayina nekyalagawo nti awe naye ne desire twatuuka ku kino omulala ye Hajje Nasantege Ssebaggala munnange yatufa kwao mbili abili na vienga na yukulisti kuwari ransonga valiona ababili na bali wako mkasele ila utu wala wanyo omukulu wanoluvanyu mara maulide agokubela nga yari avude mbula mbwenso kuja desire ya gamba you will forever be in our hearts inga na yu gero on her behalf. Munnanga omukulu yete tujja naye muleka yo omukulu oyo yaliko Lord Mayor wa Kampala Hajje Nasantege Ssebaggala wakati wa 2014-2016 ababiri bano bali bonna bonna omukyala desire n'omukulu ono Hajje Nasantege Ssebaggala omulala ye Kabeja gwe tugendo sembyayo omukulu ono yetali erabirwa omusajja ono mu Nigeria amanyikiddwa nga Franklin omukulu oyo munnange yaleeta ensasage ku interneti omukulu oyo ye yaleta buli kimu okubeera public era omukulu oyo ye yaleetera n'omukyalo ono okubeera ng'atumibwa abanya ag'enjawulo omukulu ono amanyikiddwa nga Franklin munnange ye yagenda maaso n'okubeera ng'afulumya ebifaananyi ebyani eby'omukyalo ono desire luzinda naye omukulu oyo ku listi kwali ebyo biri ebyo yes ebyo biri ku listi eyo munnange naye byonna byonna ebitambula mu midia tujagenda maaso n'okubitusako. That's all that we have for today nkubaza gwa omulungi atugoberedde okubajja atandikidde okutuusa negambo okola kyamaanyi nnyo okubeera nga wesiga the one trusted source in Uganda okutuusako information that's Trust Media Uganda. Please subscribe notification bell to jadabira mubere bulungi mweraba